Get in your life. Amanya nze Pulose Lutaaya musumba, nze kyenejjusa kya mwami wange. Namufumbirwa nga tusula wansi, nga twalawo olugoye lwange ne mufumbirwa, tumala emyaka 10. Naye musumba mu kunsasula yansasulamu mukyala, era naŋŋamba nti yajjusa olunaku lwe yanjagala. Nandekera abaana teyabaweerera, musumba ne bamusiba n'abeera e Luzira nga bagambye nti abbye essimu, nga bagenda musalira emyaka 6. Musumba ne ŋŋenda mu kkooti ew'omulamuzi ne nkaabirira omulamuzi, omwami wange ne bamuta, naye n'agaana okuweerera abaana bange yadde okubawa obuyambi. Musumba batugoba mu nnyumba, ne mwegayirira ne mugamba nsasulira ennyumba oba atwale abaana. Musumba yagaana okutwala abaana ate nga tabawa na buyambi. Musumba najjusa olunaku lwe namwagala. Oh. Which means Ekitegeeza message ya leero. The message for today, Mbadde ku ggwe nga ninga asula you ewuwo. were the point of focus. Ye musumba, era obwedda wendi nga mpulira nkankana nga ndabira ddala, era bw'ogambye nti wamala n'omusajja emyaka 10 n'etakuwanga yadde emitwalo 5. Musumba tekibangawo. Mu bulamu bwo. In your life. Wabula ezange ze yakwanamu omukyala, era bizinensi neggwawo. N'atandika okuŋŋamba nti ndi mukadde, era yejjusa olunaku lwe yanjagala. Musumba olwaleero lwe nsoose okujja mu maaso go ne nkulaba, naye ebyange byonna biteredde. Musumba kabiddeyo byonna gye byava. Kabiddeyo! Let them go Ye back. musumba. Mujjukize. Remind him. Kuba kati kwali alaba. Because he's there watching. Mujjukize. Wakanyike Robert. Nkujjukiza nti nakulaga laavu ne neenyiwa abasajja bonna, ne njagala gwe wekka, ne tusula ku lugoye lwange, ne twabika olugoye lwange, naye n'osalawo n'osasuza omukazi. Naawe saluwa kyabangi, wanzitira omwana, naye nange njagala Mukama akukwateko omanye nti nze ndi nnamba emu mu bakyala be. Amannya go gwani? What's your name? Amannya gange nze Pulose Lutaaya. Ye omusajja okyamwagala? Do you still love that man? Omusajja mwagala musumba, naye yandekawo. Kimugambe. Tell him. Gwe Kanyike Robert, nkwagala kubanga nze nnamba emu mu bulamu bwo, era gwe ntandikwa y'obulamu bwange. Komawo olabirire abaana bo. Nkwagala era nkukowoola yonna gy'oli gye waddukira. Bwe liba ddogo leka likutuke, kubanga nzize ewa Pasita Yigaabizaayo, leka biddeyo gye byava. Ddamu omuyite nga Yesu bwe yayita abantu nti mujje gye ndi mwe mwenna abakoye n'abazitoleddwa. Again, call him the way Si nsonga oba oli otya oba oli otya, nze Irrespective of your nkwetaaga. level, I need Muyite. you. Wekanyike Robert, si nsonga oba wampita omukadde, si nsonga oba sirina figa, naye wandaba nga nze nsinga abakyala bonna, era n'ojja mu bulamu bwange ne nkukolera. Nze nali nnina waaka, komawo ewange nkukowoolojje. Mugambe nze nnina waaka. Tell him Nze I'm the nnina one with work. waaka, nkukowoola ne bw'oweetooloola abakyala bonna, nze mambeeramu ekyo ky'oyagala era ekyo ky'onoonya. Mujjukize ebigambo bye May him yakugamba the words he used to olubereberye. you at the beginning. Ng'aku- Wakanyike Robert, When is Bible? waŋŋamba nti tulibeera ffenna, era n'oŋŋamba nti oli nkuba embaga mawuuno, naye bwe twakola ssente ne ziwera, n'onneegaana, n'ogenda ne shaluwa kyabangi, naye nkukoowoola ojja kudda mu bulamu bwange, kubanga nze nnina ekitonde kyo. Komawo nkuyita era nkukoowoola. Gwalina ekitone kye. Yeah. Gwalina ekitone kye. You are the one with this creature. Okakasa. Are you Ye sure? musumba. Naye ate figure nze ndaba But I ogirina. see you have the figure already. Musumba bwe bafuna abalala ne babalunga, figure bagitta. Era musumba saali bwe nti yampasa nina figure yange. Okakasa. Are you I sure? swear. Are you sure? Yeah. Kakasa. Ogigeraageranya ne yaani gye wali olina? To whom do you compare your figure with, the one you had? Musumba. Kale mu bakazi ba celeb. Okay, among the celebrities, ladies. Obanga ani? Musumba sina gwe njagigeregerana nayo kubanga Obanga ne Kasali. baserebu yabaleka Maybe Kusasira. neyegomba eyange. Yaleka baserebu neyegomba Kitegeeza eyiye. yali emukolera era nze namba emu mu bulamu bwe era nga Mukama bw'agamba mu kyawandiikibwa mu kyamateeka 28 Yes. nti mpadde omukisa ebibala by'omubiri gwammwe taata nange ampe omukisa mu bibala by'omubiri gwange. Ayongeremu n'ebirungo. Akomewo. Ayongeremu ebirungo byonna. Mukama mulungi. God is good. Ekiseera kituuse. The time has reached. Entuuyo ze zaayiika. That your power sweat Amaanyi ge agaagendera obwereere. the power that went for nothing. Ekiseera kituuse. It's now time. Katonda alondoola amaanyi The go. Lord hunts all the power. Buli agayimiriddemu nga yeeyagala. There will not be a Njagala so to die. olina okulya ku bibala You by'entuuyo must zo. ripe your fruits from your Listen to me. Mumpulirize. Olina okulya You must depend ku bibala by'olugoyi lwo on the fruits from your life. lwewabikkanga omusajja oyo. Olina okulya You ku must bibala by'entuuyo zo the fruits from your sweat. mu linnya erya In the Yesu. name